Abuluganda muganda wange Ndugga nayimbako naye era twabera ku show ezimu ezenjawulo wabula Bible yogera mu Hosea 4:6 nti abantu bange bazikiridde olw'okubula okumanya olw'ensonga tuganye okumanya Mukama Katonda y'ensonga naffe atweganye olwaleero singa Katonda ataliyo obanga ye byakkirizamu nga bye biri Ndugga yandibadde number 1 we Uganda yandibadde ali ku top alina ekintu kyayimba mbutudde ku nnono kijjayogerako Ndugga byayogera tabitegeera kyenyinza ogamba nti attamwa ne kikyayogera waliwo abamuli emabega buli kaseera sitaani yajja okutta okubba n'okuzikiriza okutta ki okutta enkola z'Obwakatonda zonna okuzikiriza enkola z'Obwakatonda zonna okubba enkola z'Obwakatonda zonna n'abantu bakatonda so olwaliro Sitaani akozesa Ndugga n'abamu abamulimu okubanga babba obanga bawamba obwakabaka bwa Katonda n'ekyovolaba gye bakoma abalogo okuyimuka ne Katonda ate ali kuyimusa bannabbi kyovolaba nabbi Ezira Mubale wendi nga okununula kyovolaba omununuzi Ezira Mubale wendi okununula abo bonna abali okubbibwa Sitaani n'abali okubbira n'okubbibwa emyoyo emibi nga Asani Ndugga so ye emyoyo gyasinza gyonna gyatondebwa Katonda mwoyo ne Yesu Kristo mwoyo n'omwoyo omutukuvu naye mwoyo Sitaani naye mwoyo naye tulina Katonda yatonda eggulu n'ensi bwagamba mbu nno taliyo ani yamutonda mwaludiro nti omuzimu gutonda omuntu so alinga yagamba mbu sente already ziva waabwe zivawa basinga osasanya omubuuza ekintu kimu nti ziva waabwe balina ekyuma ekikola sente beetaaga kunoonyerako bayinza okuba bakuba ebikipuli era babetaaga okunoonyeza bataaga kunoonyeza ku obanga ziva we abantu abakola sente batondebwa Katonda ani yabawa obwongo ye Katonda yatandise n'okukola ebyamagero nga ki nayitayo bajjajja nebasabira abalwadde mwalabeko awonye obo bonna kufeera Katonda Sitaani yajja okutta okubba n'okuzikiriza naye ebyo byonna bigenda mu maaso naye Katonda waali okununula abantu be tewali nga bwekyogerwa nti tewali lulimi era tewali ddogo eri Isirayiri tewali kyakulwanisa ekiweeseddwa ekinaalaba omukisa ne waafuba ki ne bapanga biki ne bapanga emizimu nga bwe girinnya abantu teri kyakulwanisa kiweeseddwa gye tuli ekinaalaba omukisa ejja kulaba nga bikomye ku bo Asani Ndugga akola statement n'agamba nti Katonda waba Katonda tayinza kukola statement nga tezikwatagana mu Katonda y'omu agamba bafaaza towasa mu Katonda y'omu agamba bapasita abe n'omukazi omu era ye Katonda omu agamba abasiramu babe n'abakazi abawera abasukka abana kati Katonda tasobola kukola statement zitakwatagana mbwe aba si Katonda aba si Yesu webale nnyo mwenyine yakyogera kankati yakyogera olw'ensonga omuto gy'amanyi enkuba gyetonya buli mulembe gwonna guba ne instructions buli mulembe gwonna guba n'amateeka ag'okugoberera ku mulembe gwa Yesu yajja n'agamba amateeka 10 nga funziza ne gabeera amateeka ameka 2 naye nga amateeka 10 gava ku mulembe gwa Musa gano n'agafunza ne gabeera amateeka 2 osinzanga Katonda omu yekka era tomugatanka ekintu ekirala kyonna ogenda okulaba nga gali amalala gakigwamu nti wosinza Katonda omu togenda kusinza mizimu kati nga Ndugga gyasinza togenda kukuba nsasi nga Ndugga zakola ki zakuba etteeka linagamba oyagalanga mulirwana abo nga weeyagala bw'oyagala mulirwana wo tojja kumuloga tojja kumubba tojja kumwagalako byampyante tojja kumwagalira mukyala we tojja kumwagalira bbaawe yagamba n'agafuula amateeka meka 2 ate ku mulembe gwa Adamu yamugamba tolyanga ku kibala gwali mulembe gwani gwa Adamu naye baali ekibala awo n'abasaanyawo kati ate ku mulembe gwa Nuwa n'agamba kola eryato abagenda oyingira mu lyato Katonda buli kaseera buli mulembe aguwa instructions so buli mulembe buli nabbi ajja n'ebiki n'ebiragiro Katonda byamuwadde okola ki okukola kyovulaba endowooza zo niwe muzaalibwa nga muli balongo endowooza zo n'omulongo mwawukana Katonda atonda ndowooza ya muntu atonda mwoyo tatonda mubiri nga tumaliriza nabbi Ezira yagamba mu bino betusinza byali byantu by'abazungu wansonga buli omu alina erinnya wano Uganda n'ezzungu lye baamuwa kati kitegeeza oba okyalina erinnya Uganda lwanira ennono yo gy'oliko eyo ey'edda ey'abajjajjaffe ekyo kyogerako ki nabbi Ezira omusiraamu oba mpuliza oba seeka balinayo mu bisiraamu kye bayita okusiramula emyoyo oba okusiramula amajjini ojja kibuuzaako omusiraamu ajja gikubuulira
agise nnono ya agise katonda w'abazungu oba amanya g'ekizungu obwo buba butamanya nti ne mu ntandikwa nga Adamu atondebwa waaliwo obutamanya katonda ffenna tuva mu butamanya ensi eno yava mu kizikiza nga bwayogera mu kuluberi eby'enti ensi yali njerere nga yeetabudde ng'ekizikiza kyetabuse n'ekitangaala n'ayogera ekigambo ne kyawula ekizikiza ku kitangaala kankati mu kusooka twali mu kizikiza nga tetumanyi kiki kyakola. Yesu yagamba tazze kusaanyawo bwa buwanga oba okuzikiriza ebyo nnono nowe amannya ogasigaza naye katonda aliwo okugatukuza n'agafuula ag'omukisa nga bwe nagambye mu kusooka nti sitaani yajja okutta okubba n'okuzikiriza nti abba enkola z'obwakatonda kyovolaba nti alowoozesa n'abantu nti katonda taliiyo kati nga bwalowoozesa Ndugga nti katonda taliiyo nga bwalowoozesa muganda wange oyo Asani Ndugga nti katonda takola kitaliiyo ate kano bw'anaakalaba amanyi bulungi empula nivaani kati omusumba w'olwaleero so ebyo byonna byayogera bya bulimba tudde ku nnono y'obwakatonda tumanye katonda yatonda eggulu n'ensi bagamba mbu batereza mpewo za kika jjajja wa jjajjawo yafa atereza mpewo za kika omutabani n'azitereza kati omuzzukulu yanaasobola ozitereza era mugenda okulaba Ndugga maye tumusabire bw'ateegendereza oyinza okulaba ng'agendera bw'ati ng'atandika okubeera nga simanyi bamweyana simanyi agudde eddalu naye ate bw'anadda eri katonda akatalekeka musumba akatalekeka kyennyinza okugamba buli muntu yenna ampuliriza era ndaba bayimbi bannange bakingisaha baliripazo wayogeddeko nange olunaku lwajjo naye zino ensonga za Ndugga zireme tutwala akatalekeka buli muntu ate omuggo gw'amajjengo ogw'obusika nange nina omuggo ku kyaki nange nina omuggo ku kyaki ako ndikagamba olulala akatalekeka buli muntu kyuka odde eri Mukama Katonda bw'otadde eri Mukama Katonda obulamu it is a mess obulamu tolina bw'otadde eri Mukama Katonda ate manya nti obugagga bwa sitaani si bwalubeerera bwakaseera buseera tubalabye waneeno saagala kuboogera mannya naye ne bafa obugagga bwe ne busaanawo ne bagamba nti taata waabwe yali mugagga naye obugagga bwakola ki bwakoma ku ye naye obwakatonda bwalubeerera kyuka odde eri Mukama Katonda